Aqui, figa, furo figa. A música furo figa, coio. Coio ainda furo figa. It is the final channel, be in the know. Furo figa, ali de matereke, ne brigadia. Ha, brigadia. Brigadia kakoza mutale. Eh, meja kakoza mutale. Tojano nkuwe moko. Eh, msajoya. Bange moko wale mukalangala action pulani. Elando oza. Nzewevaga mati Bobby Wine wa mkwati dekalangala. Nendo oza. Oh, kakoza mutalo wa ya mnyuede. Eh, kumbe msajia mkulu alieno. Na ya wanda mulilo. Agamba full figure. Bano wa mainja. Tevali navyo bakole deni ale mu Buganda. Tewali tawali tewali wadeno nakatono. Babuli de kono na tusente za mwi wa musolo na kwevimbisa oluyombo kandu kuwe ruluo. Tachinne unsa sirabanga muntu azadde mwana na mutuma ntakoza mutale. Lwachi te ba mutuma linyale. Nebo labo tuma museveri gote manyi. Mbichicho yagala. Bole be televizi. Otumoke mwana kwaza mutubenyera kaja ino mufumbo. Erinya na mwana wange lipatawanya sinze na tuma mwana ye erinya. Muzaye yetumira mwana erinya. Bave mbyo bufuze byentalo bave mbyo bufuzi ebizo kibina cha enale mu mabega. Kwenye ogano na bagezi. Njagala afuge miaka jena iye fuge, ye controlling nga iyo musajja omukulu. Balekera wano kwete, ere awo utabide, obucha ibu wa Baganda. Musajja Muganda, avumi, abadde agalo mwana nge mozale mutume nabikolo. Simanyi nabisansa, simanyi bichi, kakoza mutale kuchichichi ya kwede guanga chenso wa mutu mirelinya. Okuwa wantu chiboko, chimu mutu miserinya. Kweno gane na magezi, omutu ozale kwenye na magezi, udobongo kwa chumuli magezi. Osoto tumelinyo mwana, uomu sajari, amufumbo. Bogele kuwa kabinze wakabi alikuwa badoge na kuwagele kwani. Bia bicha mnanga ya mdifuru jeno, ndi mwana wa jenero, atinange kanyini ndi jeno, nanu utaru enwana. Taina lukisa lukivayo kumvumirira, kumativinga nzade. Nebo labo tumamu sebe ni kote manyi, mbichicho ya gara. Yara ya gara nzade muyeba nzade mutabaniwe. Nza siza na mubante mbusima nye ntente na mbongo buante. Siza na mwabo, ave kufuru figa agenda kole sawasa mire, nzandeke. Kati figa furu figa, omuza furu figa koyo, koya ina furu figa. Ororu yombo wa furu figa, na meja kakoza mutale. Meja kakoza mutale. Masajja bano bali bakambwe sebo bali bamanyi nga eba kugamba kakoza mutale ne wana ne bagamba omugenzi kasirye gwanga nga mu butuufu embeera eba ekwonoonekedde. Naye olaba full figure z'omuliro. Tulinze sawa yonna. Waliwo abantu b'endowooza nti ne waba akuze mu myaka tayinza kwerabira. Kwerabira ki? Ngambe ntia omusajja ayo kya tulakita wano. Era ndowooza guno omulembe gwa dot.com kubanga kakoza mutale ng'omuddamu otyo otyo ne tukola n'amawulire. Emboko nga tazikuba ku lubuto naye emyaka girina bingi gye gitoolako tumanya n'ekyayinza okuba yakivaako eky'okuwalakata emboko naye tujja kuba tukiraba maaso awo kyekinaaba kivuddeyo mu lutalo olwo lutandika butandisi twagadde tubayo ku apudeeti tulabe. Kiboko sikwadi n'ebigambo sikwadi ani anaasinga ani anaasinga kyekyo kiriwo naye era ninesanyo okutegeeza ndi President Museveni oba kino kye bayita procession akoze procession from Rwakitura to Kampala. Sebo aze abuuza ku bawagizi abamuwadde obululu obuyitirivu ennyo ennyo nga bu video bw'obulaba kansooke mbukuwe nawe obulabe otegere mu kyenjogerako kyekino kyennyini. Bomenya bateka, yo kumbanya,
kubanga kino kikirizibwa okwekunga ngaomuti waliwoobulwadde nolwekyo mu nsonga sigenda kukola nnyo ngenda kukola mu radio. President Museveni ngave lwaki tula adde Kampala de mu office akole abadde abuuza ku bantu awo siba abantu nga bambadde obutishati basanyufu olaba nga obutishati nga bwambale nga basanyufu omanya waliwo n'ekigenzeeko mu nsawo babeera basanyufu. Ekintu ekyo nkyewuunya nnyo, simanyi lwaki ebya NRM byo bibeerawo ebiti. Omuntu alina omuwa akasaati nga kapya n'ajaganya taba na ngoye ze eza bulijjo z'ayinza kwambala. Kubanga nze nzikiriza omuntu nga si musombe obanga si ki ayina kuba mu lugoye lwe lwennyini lw'abeera nalwo ewaka, n'abeeramu mu lugoye lwe. Okuggyako kiyinzika okuba nga engoye zino webaziwawa mu kampeeni bazitereka ne baddamu ne bazambala mu kampeeni eddako. Kuba Eva buba bupya nnyo. Naye ekyo kyonna kyekiri President Museveni akomyewo akole. Nabagamba yiwawo omubiri naye toyiwaawo nnyo, ebyokulonda byawedde. Ndowooza kati katudde kukola, tuliddamu mu 2026 nga Katonda atusobozesa, tuddemu tulabe ku mulundi guno politics abeera atya. Tusabe n'okusaba Katonda 2026 senyiga omukambwe abenga agenzi. Kampeyini zino zandinyumye nnyo ng'endonga evuga ku siteegi n'abayimbi ne bayimba. Ewe twanditegeredde Bobi Wine mbuno si wakusaaga, oba nti ne NRM President Museveni si wakusaaga, kuba ye yakola ne mam ne basista Museveni Music Awards. Kitegeeza endongo yandi ekubisiza ddala endongo zandifuze naye nga President Museveni 2026 wali wangambye nti ajja kubeerako ku ballot paper ne 2026 agitandise leero ng'akuba kampeyini nga bwadda. Ningamba bannaye Pulezidenti polisi temukuba tiya gaasi ng'abantu bakuŋŋaanye, era naye abadde abyogera nagamba saagala bagambe nti nno President Museveni tagobera mateeka ga ssenyiga mukambwe. Muddeeka mbabuuzizaako naye ssenyiga mukambwe gy'ali, saagala bagambe nti President Museveni tabigoberedde. Ndowooza era mulabye abigoberedde, abawadde social distance n'ayambala ne masiki ye, era tayogedde nga bbanga gwanvu nga wagenda mu katawuni akaddako. Ndowooza sijja sukkawo wano okuggyako bakubamu ennongo era mpola mpola. Mangi sabola abampagira abanyumirwa choka nabazala wambasitula zesu palubalola abalala nabafulula bavuga bibaluwa baneta nira chibaluma serena mavonya nkuba byange nze sigegenya owenugu bifa hankulia wanga gonya atampagira nze bwengula gweneka wainyonywa atewe buzi batulia tunywa tuba mukusasanya. Yola yola zinjola yola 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 zinjola yola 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 zinjola yola when I we yola zinjola yola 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 zinjola yola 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 zinjola yola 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 zinjola yola when I we yola zinjola yola aso zikuba njobu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe e Kampala nasokela katwe nze na chikuba nakozesa mutwe gai njoga yoga yoga huu kashi njola njola yola huu emoto kanyola bafani dise kayola raimu ndunda atali na majasi wola abamanyi bapa
kuredity anako pagwe kola edity ango baso kofune pamiti Uganda hip hop kuteke kubajeti obaweza waleti osasulo fune maketi ulikusidia kuba kaseti abamba gida mba mwero sisa keti yola yola zinjola yola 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 zinjola yola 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 zinjola yola when I were yola zinjola yola. Obone nambole sente zione mbenga brand white inga masa bossi leti nganange zi white pate zenkuwa mama fina nga yenzaga mama ulide gagandawa awa wakizi njoleva njinga wangobi waini cricket obo nga njikuwa negura vide neye unya zibi itinzi some nga edikeza ndia Camila Chiola, Bebe Kura Chiola, Mama Fina Chiola, Brand New White Chiola, Juma Seika Chiola, Donizela Chiola, Richie Gange Chiola, Senta Grotto Chiola, Nachi!